katugende maso kino ekyokusimba emiti nga okujjukira independence ya Uganda okikoze ku challenginga gavumenti naye ebeeko kyekolawo mu kiseera kino nakugambira tuli bamulekwa yes government weri president tumumanyi prime minister tumumanyi nenze government njirabira mu services njirabira malwaliro masomero makubwa byotibiriwo ontegera kiringa bono obera ni tata mwenga mumanyi tata fe ye franka gashumba nenga takusasula sukuru fees tagulamva waka akoma wata midde tata obera mumanyi nenga mubikora takola ki taliwo sikyalenyinga government nenze ngamba omuntu ye nanti bobo yagala empewe nunji ino gikuriyetinga bobo yagala okunabo ino kukima amazi kyendegeza nti bobo yagala empewe nunji ino kusimba emiti ino kusimba emiti ate franka kankubulire zena katambula ensesi oba 30 mubuli nsi gyogenda mute wali nse kulakulanye China Korea Malaysia America Germany ngabantu tiba participating mu future yabo tekiriyo buli omu kimukwata ko buli omu kimukwata ke kiseline gwanga buli kaseera kulowooza World Bank IMF kulowooza NRM tugenze okujjukira nti abantu betulowooza nti bajja kutununula my god nga bakola bintu birala so ate ekirala nyina akatabo ke nasoma bakaita the leader who had no title mwami bamuyita Robin Sharma omukulembeze atalina kitiibwa ku ye kimutu yagamba nti ffenna tuli bakulembeze tolina kubeera member of parliament tolina kubeera president tolina kubeera bishop tolina kubeera sheikh okubeerako kyokolera abantu kati nze mbeera ku radio mbeera ku tv nga njogera ebitiibwa byonna sibiina naye nga kinkakatako okolera eggwanga lino ate ekiranze bwe manjoera ku tv nga bwe ndi wano sirina kusaba permission ya president Museveni oba archbishop Kizito Luwanga no wano twononyesa to the extent nti nebomulema okulima ebijja byammwe mwekwasa president Museveni ontegera yes eggwanga lyononyesa to the extent nti abaana bo ne batandika okubemula ku kyalo nti oyo president Museveni naye nga buvunaanyizibwa bwo okufa kuki ku baana mulembe gwa Museveni naye nga ekibuuzo kiri bononese naye alokuŋŋaa mu uganda timuli baana bantu balamu mwe bali bangi so gwe mutawaana gwe tulina mu ggwanga muno nti ffenna tuli bakulembeze unfortunately ffe twali tulowooza nti bano abakulembeze be tulonda ever after 5 years bagenda tutwala mu ggulu naye tugenza okizuula nga batuvuga batwolekeza wa sitaani bakole ki mu paalamenti baveeyo abakulembeze mu kanso yonna eyo gye bali first of all nze paalamenti eyo gy'olaba nze ndayira nga ntya katonda bamemba of paalamenti abakwalifying okubeera mu paalamenti tebasoba 50 kino nkyogerera bajja kundaenerimu betubala abasoba mu 12 bali 3 nga mu 7 nze ndayira ng'era mumanyi bandaba kakati paalamenti eyo abantu abamu bali menti kubeera namawojjolo nga bookya micomo abala bali menti kubeera lukaya nga bookya micomo unfortunately bali mu paalamenti ono basanga ku street eyo munanyumi I don't care guno mutwe gwa Frank Gashumba mwe mwampise wano sibe bampise eyo yabaita simuka Uganda obapimira kuki mbapimira kubino kankwe simple example ennaku ezo bewa milioni 10 buli omwezi emotoka naye nga member of parliament constituency mwava erimu abantu emitwala na tebalina ambulance tebalina wadde akalwaliro nafuna milioni 10 eriyo omwai yagula ambulance namukoneramu oyo nambooze bambi yagula ambulance mukama wamuwa omukisa ontegera ndowooza ekirala ennaku kati beeyongeza allowances sitting allowances naye nga eggwanga libeeyongerezaamu allowances amalwaliro mafu amaku everything is dead actually kino nkyogera nnyo bali ku njogerere ya luganda kulya kankubulire ena bamemba paalamenti be NRM nabo position tibali njawulo kubanga buli baba boogera ku sente bonna boogera olulimi lwe lumu teryaziwakanya zera batunda allowance abe NRM abali mu buyinza balinga ng'empologoma ekutenga bingirimu kujirya naye ng'opposition ye MPC haine tuddawe tunula naye linze opportunity empologoma wekola ki kugana bano bamutunuya nti bajja mayi mukama ate bana Uganda singa mumanyi abantu bano nti tebabafaako mbalayirire mwali badde timubarespectinga ubanze mbeera nabo bemupya abo mbeera nabo befaako mbamanyi nnyo nga gye nkomezera nze kizibu nnyo okuyita member of parliament di honorable bw'obeera dokita nkuyita dokita bw'obeera professor nkuyita ki naye tokuyita honorable abalala mister they are not honorables because I know ate ekirala member of parliament ng'obumusasula miliyoni esoba 20 omwezi minimum qualification ye ya senior 6 naye dokita ajjamu omutima naguteeka wali naateekamu omulala afuna 5,000 after taxes omusomesa asomesa dokita oli afuna 2,400
kati mpita ntia batia baliko na lebo njagala onaku lumuba member parliament bagamenti awa abana bo gamba nti betulina okusamu future bwe batunulira ba member mu parliament nga bagamba ebyobufuzi kwekulya excellent omugezi je yandigenza chovola abantu bana Uganda bakola nyo subjects eza arts kuogera bogezi atine kirya kati boboya gala comedy tuchita kagenda mu amalula hey. Bwana bogera rudicha bogera chi mumuri kusonge bakabya mazigo lyali mu kuogera rudicha kati omuntu aliye Masaka aliye Kayunga aliye Kachiri yalowoze no member of parliament akola nnyo owe kitibwa ne bajja ku kishundu cha mwene musimbe bitoke ne mubasalire enkoko ku busomero bwa fene babera abagenya abakuru Frank andairanga anti akatonda bana Uganda obukambwe bayina no busungu bagenda kuambula ba member parliament engwe yo baba ministers bana Uganda temukyasobola temukyanyiga ngale situchanyiga gwosule waffe omanye embeera gye tulimu bana Uganda bukambwe bebayina wano bamala n'okulya sente bameka be bali bambudde be baleeta mu bukiiko ne bakakasono yazibba n'ayitawo ng'abawuubira n'ejjamu kati waliwo ono gwe nawulidde yabbye ebbiriyoni ezisoba mu kkumi atebanamukakasa nawulidde ngambye nawulidde naye munjagala mbalayirire ayite ku paaka teri kye basobola mukola kale nenga tebana kye bayinza mukola yerevo bana Uganda kwe twatuuke sebo kankubulira ekyama endiga bw'ekotika omutwe tetegeeza nti tetegedde nti embuzi gye ziraga ebemanya okkubo ate Frank kino emyaka gye mmaze ku nsi ndabye ebintu ebinneewunyisa bingi nalaba Nelson Mandela nga bamusumulula mu kkomera saaliyo naye namulaba ku TV 93 nalaba Nelson Mandela nga alayira nga president wa America sorry wa South Africa nalaba Barini Wolo nga bagimenya kyali kitasuubirwa 89 wulira nalaba kye nalisusuubira 2008 twazuukwanga ne muwala wange okusabira Barack Obama afuuke president wa America nga saagala kufuna visa za America naye nga ajja kuza hope mu labo bwaffe nalaba omusajja omuddugavu nga alayira okufuuka president wa America ompulira nalaba Gaddafi nga ajja Uganda n'ennyonyi musanvu Gaddafi y'omu n'omulaba nzija hey. Naye ndaba Gaddafi nga abaana abaamutabali bya myaka 18 nga bambadde enkofiira nga abava okukuba basketball naye ndaba Gaddafi nga kuba Gaddafi abantu abamuziika tebasoba mu bana naye ndaba Saddam Hussein nga bamujja mu kinyanga emmese naye ndaba Mubarak bamutambuliza mu kayumba ng'akabwa akato so tugamba nti abantu basiru oyinza okuloza nti abantu basiru nnyo naye njala nkulayirire abakulembeze abalaba NTV saawa zino mwekube mutima musaavi ng'abantu amalwali amasannyalazi amakubo kati n'obutayimbwa honestly obutayimbwa kati obuli mu ggwanga muno singa abakubibwa obutayimbwa baali bagezaako kujjawo gavumenti nkulayire singa bonna babakwata dda naye olw'okuba abakubibwa obutayimbwa bakuba abantu abatali connected to the big families eziri mu ggwanga muno nchallenginga babe nno nga banoonya kinene kasimu ka 3 nchallenginga abakulembeze ba police abayiso ebitongole by'abambega byonna Kampala afuuse impossible ontegera ndowooza sebo okukkirya ku paaka awo enkadde omanyi kati empya n'enkadde situzaawula ezo zonna zaakaddiwa abakazi bagenda ensawo zaabwe webati wali impossible andi oyala okuŋŋamba nti waliwo gavumenti ekayeringira abantu naye ng'ekyewuunyisa abakulembeze abo baba balina omukolo gwe baliko n'amakubo bagasalako so abakulembeze abalaba NTV saawa zino era mwekube mutima musaavi ng'abantu kubanga ekisinga okunuma abantu bayagala gavumenti eno Frank nze saawa eno njambala ku right kuba President Museveni teri muntu yayagala President Museveni like me era President Museveni mulispectinga nnyo munsi njambala ku mukono gwa right omanyi President Museveni saawa yajambala ku right hey. Omanyi ffe twasooka kugula Museveni e Masaka mwenga temulala mulaba era yamutulaga kabaka nga mwagala nnyo President Museveni ebiseera ebyo nga alina konvoy ya motoka 3-4 ne kakati abemuluka ziri mmeka sizimanyina bulungi yagala atambulire ku motoka nnyera ekibuuzo kiri nti abantu abayagala nnyo President Museveni ennyo lwaki kati abeesamba lwaki aba ne security bwetyo ali busy mbadde ekyakubuulira esaawa eno njambala ku mukono guno kubanga mwagala nnyo era mu ofiisi yange nyina ebifaananyi biri bibiri mu ofiisi mwentula mulimu ekifaananyi kya President Museveni ekyete 6 oye Museveni wange wenjagala ennyo kati ali ku reception y'omupya ali ku ofiisi nali ku reception bakwatagana balwana kuba bonna tebeetegeera okitegedde abantu tukyuka kyovola bankugambye nti mu respectinga mu nsonga z'amagye agezezaako making sure nti Uganda
emirembe. Fine. But we must move beyond peace. Once again. Kyabo onozimba ennyumba esinga obulungi nemala emyaka kumi nga tutaddemu fanicha ye NRM. Emirembe gyajja naye abantu beyagalidde emirembe gino. Tusobola kungamba nti abantu bayinza okweyagala nga baavu. Ntegeera ndo. Joyitira Frank, abantu bategeera nti waliwo kyogamu. Manya independence. Independence. 50 years of independence. Exactly. Nzijukira ono fiva yaliwo nga kyogamu agenda kujja. Buli munnayuganda yategeera nti waliwo kyogamu. Ne babba ssente zitabika. Ekyo nakyo kyaliwo. Era bamenye rekodi. Ku independence eno eyamyaka 50. Nze mu assessment eyange ndaba n'abantu abamu tebabitegeera bagoba muli ku ki? Ekisooka ndowooza 98 ku buli 10 abantu bakimanyi nti tukuza buli nnaku z'omwezi 9 of October tuba ne independence celebrations bo kyebamanyi. Tebamanyi nti tugenda kweza emyaka 5 kuva omuzungu lwe yakolaki lwe yagenda. Omanyi kwekiva abantu tebakyalina hope. Abantu ba pulling out. Frank abantu kasaba losing hope. That's it's over. Abantu bali hopeless. Eranze kyovola ba mikwano janga abayimbi mbera nyo mbagama muyimbe nyimbe ezizamu abantu hope. Abantu tibakyalina hope. Abantu tibakyalaba yo messiah. Omplia ndoze. Era kati walomu kisaguno mu banama uli TV. Mulage nyama ulire agazamu hope nti ebintu bisoboka. Uganda ja kudamu eterere nenga abantu tibakyalina hope. Twalie anti tuba tuchabiraga mwe bagashumba ne mujja ne mugafe na tuli mutulo bannaye hope maisha entegeza bemulaga story ye eri positive abantu balaga nti things will happen moina story je mwalaga embuzi ezebu shenyeyo nagende bushenyeyo ne ngula embuzi ezo ne munamoli we TV gwe nakolagana naye kweche kino yanne wisanga mati gashumba buliwe tulaga story ngeye eri positive simu zisula zivuga abantu nga batubuza omuntu wembuze yo mujja wanga kitegeza abantu banji nya bagala storage ngezo unfortunately mutu wabula sabichamu ontegera ndoze kitegeza nti bantu banji nya bali abetaga guidance abetaga leadership fiche tubatu avudeyo ze sirimu nabiyabufuzi ontegera ndoze ate sisubira genda mu byabufuzi kubanga abantu abasinzo kole byewunyisa ku nsiku no Jesus banabi Muhammad kibali ban nabyabufuzi na filosofe ze byabufuzi zisenga zitambulira kwebi byabasinga anti kankulage fine fine nenga chengeza ko kulaga ndi ngabo government abantu nti okuze emyaka 5 ya independence right tebachina mu bwongo bwabo bachimanyi nti ngenda kuzo mwezi mwendo October wajja kubera ye mikolo lwa kuwumula fetu galuna ku awe bali nyo kati fetu agala bana Uganda mwenna abalaba NTV sawa zino buli omwasi mbe ye miti 15 emyaka 5 bagamenti bagashumba ba walusimbi beni TV ontegera ndoza beba kulira campaign yeyo ate kirala nze mbirivinga nyo nti boba wetage nchuka chuka mu bola mubu oyino ji participating mu bana Uganda twagala nyo tukolerera ontegera ndoza twagala nya abazungu tuwa buli muntu bwakuwanga abaina capacity okusala ko ADA yo that means but what tusobola okwesimbira emiti tusobola nokwejja muki mu bwavu ontegera ndoza Frank honestly emyaka 5 eja independence toothpicks tuzija China nebikwanso tubisubule ompulira buli kyenda bawano kamera zo naziva bulaya sina kiriwo n'obwongo bwennyini bulaya muze bwaki franka ne mu Afrika twalina bajjajja ffe ba mwanga bakabaliga bajjajjerebu nzira n'enzala enkyo mwana omuto mutuma Madiba ba Mandela abantu bayidi amini amanyanga ago tupraisinga nnyo abeeru bali okusinga ffe ekitukoze obubi n'abagezi babatutwalako wanaasomye n'abeera ow'ekitalo omanyi kwekiva asibira mu IMF omanyi kwekiva nsasula there is no way Frank bw'ojja okubeera ku NTV ng'ekuwa dola 10 nga BBC egenda kuwa dola emitwalo emeka ebiri nensigala wano Luanda wano abatuliraanye abasawo abasinga okukolawo bannayuganda ontegera ndowooza nyina mukwano gwange yagende South Africa okujjanjabibwa yali kunyonyi emu nga takimanyi kunyonyi kwali beba dokita bagenda omujjanjaba yagenda anyumya nabo n'ekyamushokinga alipootinga mu ddwaliro okulaba dokita basangayo nga bannayuganda kyekibajja wano kubasasula tosobola kusasula muntu emitwalo 5-7 dokita eyasomera emyaka 5 emitwalo 5-7 n'asigala e Uganda n'owa member of parliament n'okulayira lwali olutalo okulayira obulungi n'omwami miliyoni 2 n'omwa miliyoni 10 famire ye n'ogiwa insurance n'oga nti dokita yasigala e Uganda ontegeera ndowooza so omulama guli gumu nti bannayuganda baveeyo baowninge their destiny gye mukoma okulonda nti ono atugulira nnyo omwenge
ontwabya naye nyimbe ontegena mm-hmm. mpozi nekyo kusabiriza ba member of parliament ayo mikwano jange nabo bakunyumiza ne wewunya baba saba sente okuva Monday paka December yate tukole ki nabo balia nabo balia bwaje wafe tayita wongo mutwalo tagulesi bwaje wam nga naye ngambera aha kakati nga to encho mukyalawo bwatuka mu dwaliro nga tiwali amuzali sango complaininga aha. So kati twina ku demanding services nze NRM eno jiraba nebo yali tufuze emyaka 10 singa muwala wange bwalwala emulago wali yeddagala singa sister bwalwala ja ngafunye olubuto ajja kulongosebwa bulungi nebyo byonna tibiriwo wane waffe Uganda wosanga ambulance nga pick up wanobogwa ku accident police patrol kutwala bakuteeka mu byuma wansi baba kusaside mm. Na yinga ate pick up ya katwala omulambo patrol ali ku patrol ya sasula mitwala 2-3 omulambo ali ku patrol avuga naye ngobwongo buli waka nti abaana bange balidde ki na yalooza bikwata ku family ye kyo bola ba tuli bakoo egwanga koo ate Alex mukulu akugambe gwanga dwadde era yagamba tusabe Katonda atonyese enkuba ng'enkuba eyo yonna erimu eddagala naye soke kutonya mu state house eveyo etonye mu paliamenti then ejye mu maka gaffe pulezidenti ye kaki ekikulu gwoga nti buli muntu asobola okuba omukulembeze mu ngeri ye tandikira kuggwe kenyini kankusese ekyama yes mbilivinga nti fenna tuli bakulembeze ne president are contributing a lot kankuwa example mm-hmm. president Museveni bwe yayagala ekisanja yakozesa obukodyo bwonna n'afuna timeless limits kompulira mm-hmm. Mm-hmm. President Museveni bwe yagale ennyonyi ezimu ezisinga okubereza ebbeeyi yakozesa amaanyi ge n'azifuna ompulira President Museveni bwe yagala ennyonyi zino ez'okulwanagwamuwanye ku security olinda konzija nabyewa kati the same President Museveni asobola okukozesa amagezi ago na making assure nti amalwaliro gabeeramu ki eddagala njagala ombuulireyo omu ku bakulembeze be batutte mu makooti nga banene ali eruzira omu tombuulira kyeyi kyeye kukaana omu nebo olaba katemba mu kooti tewali bujulizi abadde alina omuwa obujulizi n'apulidinga giriti ate ekinneewunyisa bo bano balowooza fenna tuli basiru naye mbalayirira akagenda akaseera kagenda kutuuka mujja kwansalingira emisango egyo obatiisatiisa sikutiisa oboyogera biriyo frank sikutiisa webale kujja gwe wali okimanyi nti no mubaraka n'amaliza mu keeji byediri eyo Egypt katulinda ekinaddako wano webale okujja otukoze bulungi kozi guno gwakubiri nga nkuyita wano guno gwakubiri naye ne bwompitanga bulina kuti bali mutawaana kale kasita oba n'ensonga zoyinza okuggusa obulungi yabadde Frank Gashumba omusajja yeekolera gijje alina n'ekibiina mwayisa kaweefube we ow'enkulaakulana sisimuka Uganda terikulinda kulala okutuusa omulundi omulala ebadde tuwaye mubeere bulungi.